Atamatunga ye omukulu Bobi Wine kwotadde n'ekibiina ekya Nup nga bakyayongedde akazito ku Segirinya Muhammad aveeyo atumatu atotole ensonga zino eri abamulonda mu mbeera y'emu Segirinya avuddeyo n'alajanira Bobi Wine kwotadde n'ekisinde ekya People Power mu bukambwe obw'ekitalo ne mu nnaku yavuddeyo n'agamba nti essaawa zino yii mukama suffering with liver na wulida nti asafaringa obe ekirwadde ekimubala embirizi kyekirwadde ekya liver kwotadde ne skin cancer ate ne high blood pressure dozo wulira bino byonna biri ku muntu omu Segirinya Muhammad yavuddeyo n'alajana ekituufu kiri nti Segirinya yenga ye essaawa zino ngovudde ku bino ate mutu abantu bye bazze boogera nti omukulu yalya omusimbi gwatibwabulwa naye ng'ate ekituufu kiri nti Bobeta gugendo funa obujjanjabi ate Segirinya passport zaabwe zonna ezakwatibwa essaawa zino kkooti yezina tesobola kuzibawa tesobola kuzibawa paka ngate emisango gino gye bawedde nemba najo gimaze okubaako obwejituuka era wenjogerera essaawa zino babadde na mu kkooti lwakuba kkooti bajadijanize bajongeddeyo okubanga baddamu owulira emisango gino Progen Media.